ekikyakumi omuvubuko no mu music indastry nga mukakamwateranga amanyikiddwa newankubadde talina music mungi nti buli budde abaata music njogera kumwanamulenzi brunok lwamutima gwe ogwekisa ano kuvikae butereuo nsokwatupensa elin idiyoenbnwonogna

ayabagoba but because nti mukama yasembeza brunok akwate ku bavubuka bano era bwatyo bambi naakikola obulamu bwabavubuka obwo bambi ne bukyuka so we appreciate brunok omutima ogwo nonnaku olwalero mwanamulenzi ono brunok bweyalabye story waliwo burog omu eyakoze store ya mwanamulenzi ono oscar gwe atamanyi oscar osca ono mu music industry esi mupya musajja mukuukuutivunnyo ate mukadde mu indasitury era ye ex boyfriend w'omuyimbi shiba kalungi neywankubadde shiba atandaba kubeera nga avayo okubanga apostinga about this gentleman oscar obanga amusaasira ebizibu ebyamugwako ebigere bya oscar ekituufu kiri nti

oli waddala ou blod yor forel banayono gayi waddala akwata ku bantu aba takyalina asuubiye n'abasembeza n'abazaamu essuubi abrunoke tusuubira okuba nga oscar agenda kuterera cause nti omulanga gwe aguli ku fokus ya oscar dde mu indasitry